Lwaki tovambina ebintu? Mami takkiriza. Naye mami bamututte. Ng'abantu balinga ng'abakuŋŋaanidde omubbi. Mami bamututte okuva ku NASA. Naye nga mami abantu balinga ng'abatwala omubbi. Kyokka nga byava ku mami. Agaana. Era gye mpitamu sinungi. Kati ky'oba olaba neetondera daddy. Daddy, nsaba kunsonyiwa. Byonna ebyatuukawo. Nkimanyi bigenda kutuukako gy'oli naye nsaba kunsonyiwa. Nze nnanswala. Abaana bandaba bombuusa mami. Mami, lwaki tova mbina ebintu? Mami takkiriza. Naye mami bamututte. Ng'abantu balinga ng'abakuŋŋaanidde omubbi. Mami bamututte okuva ku NASA. Naye nga mami abantu balinga ng'abatwala omubbi. Kyokka nga byava ku mami. Agaana. Era gye mpitamu sinungi. Kati ky'oba olaba neetondera daddy. Daddy, nsaba kunsonyiwa. Byonna ebyatuukawo. Nkimanyi bigenda kutuukako gy'oli naye nsaba kunsonyiwa. Nze nnanswala. Abaana bandaba bubi nti nawayiriza daddy. Buli gye mpita yonna yonna tebanjagala. Bampalana. Embeera gye mpitamu si nnungi. Nyinza n'okunnyonnyola kino. Nze ntambula neekwese kubanga buli ampitako alabira ddala nga nze oba nnasa omuntu nga